Polisi ekedde kulwanaga n'abayizi ba Makerere University ab'enjawulo ababadde babukezezza enkokola okwegugunga nga boolekera olukiiko lw'eggwanga olukulu banjule ensonga yaabwe ekwata ku kuggala University. Abakulembeze bano ababadde bakuliddwamu Guild President babadde bawerera ddala 9 era nga beewaddeyo okulwanirira abayizi bannaabwe batwale ekiwandiiko kyabwe ekisaba okugula University mu Paalamenti. Bano babadde beeteeseteese kusisinkana ku ssettendekero wa Makerere ku makya ga leero nga we babadde balina okuva nga beegugunga batuke ku Paalamenti n'ekiwandiiko kyabwe. Naye poliisi batebukidde bukyali kwe kubagwikiriza ku wankaaki wa Makerere n'ebakwata. Era we tujjidde ku mpewo babadde bakyali ku poliisi ya CPS, poliisi enkulu wano mu Kampala. Yadde nga poliisi ebadde tekkiriza muntu yenna kwogera ne bakwate bano, balabiddwako nga basibiddwa mu busengo obw'enjawulo nga ye Guild President abadde asibiddwa mu ofiisi ya Budumira poliisi ya CPS Joseph Bakaleke. Ye amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Kanga Vepo ategeezezza nti enteekateeka z'abakulembeze bano ez'okwekalakaasa baali bazitegerako dda nga bukyali kwe kusobola okuzirinnya mu eggere. Twadde tufunyeeko okumanya nti wabaddewo abaagala okuleeta obukyankalano oba obujagalo mu Makerere. So ensonga lwaki ate abasirikale abo lwakuba mmwe leero mwe mugenzeeyo, naye okuva abaana b'Makerere baavaayo twayongerayoko abasirikale okukuuma ebifo bino abaana mwe batali, kubanga essaawa zino abaana ebaba tebaliyo. Ate security yeeyongera okubeera ki? Yeeyongera okubeera ku bunkeke, kubanga abantu abeenoonyeza ebyabwe kyangu kyakuyingira mu hall z'abastudents abo nibabaye ebintu kuba abamu abasudensi baalekamu ebintu byabwe oba ne bayingira ne bakyankanya ekifo. Poliisi egamba nti ensonga ya ssettendekero wa Makerere bagimanyidde ddala nti nkulu, wabula abazadde n'abayizi balina okubeera bagumiikiriza kubanga waliwo akakiiko akateekebwawo okugonjoola ensonga eno. Stakeholders oba bavunaanyizibwa ku nsonga z'Makerere zino tebatudde, balina enteekateeka ze bakola ki? Ze bakola. So abantu nze ngamba abandi badde bagumiikiriza ne bawulira ekigambo ekisembayo okuva mu bukiiko obw'enjawulo obukola ki? Obutuula. Wakati ffe nga poliisi tetujja kukkiriza bujagalo bwonna kubeera. Poliisi n'abakuumi b'eddembe abalala bakyebulunguludde ssettendekero ono okulaba nti tewabeerawo bubinja obuyinza okutataaganya embeera. Okuva ssettendekero wa Makerere lwe yaggalwawo ssabbiiti ewedde, wazze wabeerawo amaloboozi ag'enjawulo agavumirira ekikolwa kino. Basirika Sara, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.